esente dino aba NTV ni Spaka TV na abali kuwaire okuva omukyalo no bwe yakwatibwa natekebwa mukomera e Kenya ne bamunyagako ebintu bye yali nabyo n'obusente bwonna ne ID ne bagisigaza bwe yakomawo era nga talina watandikira era nga bwe mulaba embeera bwetyo abaana bonna tebasoma okufuna akokulya nakwo kya kizibu abaana bwe baba balwadde kizibu era twala omukisa guno okwebaza nesekwebaza yenna aba NTV ne Spark TV embeera eri wano abaana tebajja ku ssomero abaana tebalya we balwalira nzira buyambi n'embeera gyembonange embi enkaluubiriza n'ekyokulya